Mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibu Habulu wa Museven alonzi yali omubaka wa Parliament wa Kasanda South Simeo Mwanga Nsubuga nga mmemba ku kakiiko ka gavumenti akalondola eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission. Okusinziira kwa myuka omwogezi w'amakago wa President Farouk Kirunda, President Museven era alonze munnamagye Kano Steven Basaliza ne Omar Peter Ategere Kisenti yali kamishona w'ebyemizannyo Ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo naye okutuula ku kakiiko ako. Farouk Kirunda agambye nti amanya g'abakulu bano gasindikiddwa eri Parliament y'eggwanga okubakuba mu ttooki. Omubaka Simeo Mwanga Nsubuga ajjukirwa nnyo okutembeeta ekiteeso ekyajja ekomo ku myaka egy'omukulembeze w'eggwanga mu Parliament y'ekkumi wabula yakuba bubi nnyo mu kalulu akaddirira era teyaddayo mu Parliament ena y'ekkumi n'emu. Ye Kano Steven Basaliza munnamagye eyaganyuka y'omu ku baatandika ekibiina ekya Uganda Patriotic Movement mwami Museven gye yatandikira. Kano Steven Basaliza yaliko mbaka mu Parliament ya Uganda yali akiikirira ekitundu ekya Burahia mu district ya Kabarole mu Parliament y'omusanvu nga Parliament eno yajjawo ekomo ku bisanja by'omukulembeze w'eggwanga. Omara apita jina jukirwa nyoti ya jukirwa nyoti akakiiko ka Parliament akakosa se mu Parliament y'ekkumi kaamu kunyanyo ku nsimbi ezaali ez'okuzimba ekisaawe kya Kibuwa Stadium mu district ya Lira ezabulankanyizibwa. Akakiiko kakosa se ekiseera ekyo kaali kakulirwa Buduka Tuntu ne Anita Among mu kiseera kino sipiika era kakizuula nti obukadde obusukka mu lukaaga obwali busaasaanyiziddwa ku kisaawe ekyo kumpi wabulankanyizibwa kubanga waazimbibwawo kakaabuyonjo n'akazimba akatono agatajja mu nsimbi ezo. Akakiiko kano omukulu kaamukwasa alipoota emunoonyerezeeko kaamukwasa poliisi emunoonyerezeeko wabula eggwanga teryamanya byava mu alipoota eyo era n'ekisaawe tekizimbibwanga n'okutuusa kaakano. Omala apita kaakana wa maaso wa kugasimbagana ne Sipiika wa Paalamenti Anita Among okumusunsula ku kifo okwalondeddwa nga Among mu Paalamenti y'ekkumi yamukwasa poliisi ku nsonga ez'okubulankanya ensimbi ez'omuwi w'omusolo ezaali ez'okuzimba ekisaawe. Abatuuze mu ggombolola y'Irwabenge mu district ye Kalungu baguddemu ekikangabwa mutuuze munnaabwe abadde asima amayinja mu kirombe ku lusozi Sala ekirombe kimubuutikidde n'afiirawo. Afudde ye Badru Kisasa era ng'ono yakazibwako erya kidduuka nga wa myaka 5-6 abadde akola kwa kusima mayinja ng'ekifo kino yakisima n'akisensera munda ng'eyo wansi gy'abadde asima amayinja ekirombe kwe kumubuutikira bamuggyeyo nga yafudde dda. Abatuuze mu kitundu kino obuzibu obutadde ennyo ku nkuba efudde emba ensangi zino bagamba nti yagonzezza ettaka ekirombe kwe kubuutikira munnaabwe. Ezimatovu Steven kansala kikirira omuluka gw'ebweza ekirombe kibuutikidde omutuuze waffe abadde asima amayinja nga bizinesi gy'amanyira buli mulimu gw'akola naye bambi ekirombe kimugwiridde oluvannyuma lw'okubeera nga badde asima ngaayingira mu ndeeri nga gyeyo amayinja nekisobola omubuutikira enkuba eyatonye yaweze abadde ali wansi eyo nekimugwira n'afa. Abatuuze ne bakola ekisoboka kyonna ne basimbayo ne bamusangayo wansi ne bamuggyayo bagenze omuggyayo ng'olwedde amaze okufa. Muganda w'omugenzi Mukasa Siraje oluvannyuma atuuse mu kitundu kino era ekikangabwa ekya muganda w'okubuutikirwa ekirombe kimukubye enjukwe. Mukulu wange mune ekirombe kimusi akedde ku makya genda kusima mayinja nga bulijjo watera okukola kandi naye mbadde siriwa mbadde nagenzeeko munnimiyo tebankubye simu kimugamba ekirombe kimukubye ndowooza nti kimukubye nakisa ddwaliro kati waba wajjananga nti oli afudde kyamuziise buziisi n'afa so nenzija nsanze bamuggyeyo kati yao tuli mkulaba chari kuna polisi wano yari chezako. Oluvannyuma polisi etuuse mu kitundu era kitegeere kisenti polisi ekiriza ab'oluganda lw'okumuziika kyokka kansala akiikirira avubuka ku ggombolola y'Irwabenge yiga Emmanuel asabye avubuka n'abatuuze abalala mu ggombolola eyo okwekendereza ennyo nga bali mu kirombe ekyo naddala mu biseera bino eby'enkuba efudde emba. Sentebe wa tauni kanso ye Gombe mu district ye Butambala akali dirunuma agamye ntacha ina buwerero olaba tuzi bakulembera abasusu okumubanja sente za parish development modo. Omusasi wa fe Patrick Serugo katuwe bisingawo. Sentebe kali dirunuma asabye abakulu mu government na dala president Museveni nti baba angabe ya mokuwa abantu ensimbi za parish development modo batukirize bave mu kwogera obwogezi ku nteekateeka eyo. Nagamba nti abatuuze abasinga obungi mu byalo bya Town Council y'e Gombe mu Butambala
mukusaba ensimbi ezo bayagala kuziteeka mu byabulimi. Kyokka ekyennyamiza, sizoni yatandika dda. Sente za parish development model tezirabikako. Bawulira buwulizi nti zijja ate abalala mbu ziri ku akawunti ya district kyokka tewali asobola kuzikwatako. Ssentebe Kalidi Lunnuma agambye nti bonga abakulembeze aba wansi tebakyayina buweerero. Buli we balaga abantu ababanja ssente ezo. N'asaba gavumenti nti ssente ezo eziwa abantu mu kiseera kino eky'okusiga okusinga okuzibawanga sizoni eweddeko ate ssente ziboononekoko. Kubanga ffe abantu baatugamba baatusuubiza ne batugamba nti ssente zigenda kujja. Awo ne tubayitegeeza ne babeera aweya. Kati sawa zino tuli mu rainy season, nkuba etandise ssente tetuziraba. Ate abantu bazibuuza teziriiwo. Era we mbuuliza nti ssente bwe ziba nga tezizze mu biseera bino abantu basobola okusigira ebijanjaalo n'ebirala. Kati banaazireeta mu kkumi, mu gwe kkumi oba gwe kkumi n'ogumu ng'enkuba eweddeyo. Kati olwo abantu banaazirya nga babasiba banaakola batya. So CBS nde Patrick Serugo. Ekitongole ekyamawanga magatte ekirwanyisa Mukenenya ekya UNAIDS kigambye nti omuwendo gw'abannayuganda abakwatibwa Mukenenya guzzeemu okweyongera naddala mbavubuka oluvannyuma lw'omuggalo gwa COVID. Alipoota ekitongole ekya UNAIDS eraga nti mu mwaka 2022-2021 omuwendo gw'abantu abaali bakakwatibwa akawuka aka Mukenenya ogw'abantu abaali bakwatibwa akawuka ka Mukenenya gwali 38 wabula erutuukidde leero nga mu mwezi ogw'omusanvu mwaka guno ng'abasiigiddwa akawuka bawezi 54. Alipoota eraga nti obulwadde buno obusinze nnyo mbavubuka abawala nga ku buli bantu 5 abalina akawuka kubaako omulenzi omu n'abawala 4 wakati w'emyaka 15 n'emyaka 29. Sara Naku, omukungu mu kitongole kya UNAIDS binabyogeredde ku Serena Hotel mu Kampala bw'abadde akiikiridde ssenkulu w'ekitongole kino ku mukolo aba Uganda Network of Young Persons Living with HIV/AIDS ku batongolezza olutalo olw'okulwanyisa Mukenenya n'okusosolebwa mu nkola etuumiddwa Miss and Mr. Y plus Pigeon 2022 ey'okulonda bannalulungi abanaaba ababaka aba abalala mu kulwanyisa Mukenenya. Tukimanyi bulungi abamu twali mu muggalo nga amalwaliro agamu gakola bulungi naye amalala nga balina ogakoleramu tebalina busobozi butambula olumu kujja ku malwaliro ago. Ate tukimanyi bulungi nti bwe kituuka ku kulwanyisa akawuka ka Mukenenya, services ezisinga ziri mu kye tuyita best practice centers nga si ddwaliro naye nga NGOs. Nyinza ku example nga Mount Mary Multiple eyina eddwaliro naye eyina ne component ya NGO. Awori Ruth nga yakulira ekitongole kitaba avubuka abawangana n'akawuka ka Mukenenya ekya Uganda Network of Young Persons Living with HIV/AIDS agambye nti abavubuka abalina Mukenenya bakyasosolebwa nnyo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'asaba abeesimbyewo bavuganye mu mpaka eziteekeddwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okwongera okugyawo okusosolwa okuliwo. Bw'ogamba nti ogenda kula n'abavubuka bokka, kiyinza okubeera ekizibu kubanga abaana benyini si beesosola naye abantu ababeetoolodde, abazadde, abasomesa, amalwaliro gye bafuna obujjanjabi. So leero ekituleese waneeno kulaba basponsa baffe, bapartners, abantu be tukola nabo okubalaga ki kye tugenda okukola omwaka guno, twetegese tutya, tugendagenda mu districts ki. Ebyo nga bikyali awo mpaka wa Amerika mu Uganda Natalie Brown yasinzidde mu kutongoza kaweefube wa Mr. and Miss Y plus Pigeon n'agamba nti Amerika yakasiga obukadde bwa dola za Amerika 5 mu Uganda okulwanyisa Mukenenya kyokka nti Uganda ekyalina okusomozebwa mu kulwanyisa Mukenenya. Uganda ebadde ina abantu akakadde kamu n'ekitundu abalina akawuka ka Mukenenya nga ku bano abantu 20,000 tebamanyiddwako mayitire wadde okumira eddagala. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Omwana omuto ateekeddwa okuweebwa ebyokulya ebimala nga munnamateeka Hakimu Ssempagala bw'annyonnyola. Singa omuntu yenna abeera n'obuvunaanyizibwa obwo ku mwana atannaweza myaka 14 n'alemererwa okumutuusaako ebyokulya ebimumala ng'ate alina obusobozi, asobola okusimbibwa mu mbuga z'amateeka era kkooti n'emusalira ekibonerezo okusibwa mu kkomera ebbanga eritasukka myaka 2. Akawaayiro namba 10-57 aketteeka ery'ebibonerezo oba liyite Penal Code Act kalambika bulungi nnyo nti singa omuzadde oba omuntu yenna alina obuvunaanyizibwa ku mwana atannaweza myaka 14 alemererwa okumuwa oba okumutuusaako ebyokulya ebimumala abazizza omusango oguyinza okumutwazisa mu kkomera.
abatwala ebyobulamu bizinga byovuma bafunye kusubi nti omuwendo ogwa bamama abafiira mu ssanyagu akukendeera oluvannyuma lw'okufuna eryato ery'ambyulensi. Akulira ebyobulamu bizinga byovuma Dr. Kanyike Baker ategeezezza nti babadde n'obuzibu obw'okukima abalwadde naddala bamaama abalemereddwa okuzaala obulungi malwaliro ag'omutendera gwa Youth Center 3 olw'obutaba n'atambula ey'amangu. Eryato lino tetugenda kusigala ku Center 4 wokka, tujja kulikozesanga n'okujja abalwadde to Center 3 ndala bamaama abalemereddwa okuzaala, kubanga Center 4 waliwo theater ekola bulungi eh? Abalina ekizibu betasobola kulongoosa wano, betujja okujja wano tutwale obe jinja obe kayunga balongoosezeeyo ddala bamaama abatalina musaayo baba bleedinze nga Solar Fridge yaffe. Ebyo nga bikyali bityo, abakiise ku lukiiko lw'eggombolola y'essibu ku Njia mu disitulikiti y'e Buikwe bawandiikidde ssenkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibira mu ggwanga nga baagala agendeko mu ggombolola yaabwe alabe engeri ebibira byavunaanyizibwako gye bisaanyizibwawo abakozi mu kitongole kyennyini kyakulembera. Ekitwennyamiza kwe kubeera nga bibira biggwaawo ng'ate biyambibwako aba NFA okubimalawo, kuba lumu twagezaako okuyita omukyala tuikirize hope supervisor waffe w'eggombolola eno ba NFA tusale empenda tuyimiriza tutya obutonde bw'ensi okubanga tebusaanawo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo, era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Klabu ya AC Villa Jogo Salongo ekakasizza abazannyi abapya 20 beeguza okwongera okugumiza ttiimu eno mu kweteekerateekera sizoni eya Premier ya Uganda Premier League ya sizoni ya 2022-2023 etandika olwaleero. Abazannyi bano kuliko abakwasi ba goolo 3 okuli Martin Elungati gwe bafunye okuva mu klabu ya Mbarara City, Oyo Delton okuva mu klabu ya Busoga United ne Asalam Muhindo okuva mu klabu ya Nyamityobora. Abazibizi kuliko Hassan Musana okuva mu klabu ya Gaddafi, Tabu Oriem gwe baguzwa okuva mu Lugazi Municipal, Najib Tusaba okuva mu klabu ya Mbarara City ne Masembe Edwardi okuva mu Impala Heroes. Abawutanyu kuliko Hamza Mulambuzi okuva mu klabu ya Proline FC, ate PSTC Barenge aguliddwa okuva mu klabu ya Mbarara City, Ivan Serubiri ajiddwa mu Uganda Revenue Authority, Nicholas Senono okuva mu Katwe United, Asalam Simakulu okuva mu Kyanja FC, Bironz Abdu okuva mu klabu ya Kakiri Town Council, Wamune Rogers Wanuka okuva mu St. Lawrence. Abatebi kuliko Saifu Bate okuva mu Gaddafi, Zereko Muhammad okuva mu Toro United, Ivan Bogero okuva mu Proline, Frank Kalulu okuva mu Mbarara City, Jonah Kakando okuva mu Uganda Matters University ne Junior Nuwamanya okuva mu Jogo Yanga. Mu mbeera y'emu, Villa Jogo Salongo ekakasizza abazannyi 13 beetadde okunoonya ibanja awalala okuli Martin Senkoto wamu ne Joseph Yiga, Gavin Chizito, Benadi Agele, Shafiki Bakachi, Ali Bayo Ashavin, Wamune Amiri Kakomo, Salim Abdallah, Nicholas Kabonge, Wamune Benson Muhindo, Isaac Ogwang, Masereka Benson, ne Ibrahim Saddam Juma. Villa era yakamala okulonda Jackson Magera ng'omutendesi omujja owa klabu eno okuddambikira ya Petros Kukras, ono nga wakumyukibwa Ibrahim Kiri omutendesi w'essaza Buddu mu kiseera kino. Villa Jogo Salongo sizoni egenda kujigulawo ng'ettunka ne Gaddafi ku Sande eno ng'ennaku z'omwezi 2 mu kisaawe Wankulukuku mu kibuga Kampala. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles, amabaati gooserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kyanjawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu 0702-699-337. Embeera ya bunkenke nnyo mu nsi ya Burkina Faso, amawulire agavaayo gagamba nti bw'eteeba etaanye ettaama envu, omukulembeze w'eggwanga eryo Lieutenant Colonel Paul Henry Damiba amagye gandimuwamba.
Kungudo zona ize chivuge chikuru Wagadugu, ama jie gate vunyanga mnyera, ama kakasaba minister gebulungu duwa majena abibyo kweli ndabalala, era waliwona masasa gauli duwa kukumpi na makagoba presidenti. Engude zituka kubizimbe bya government ebyenkizo zigatwa maje nga uno mwemuli ne zituka ku parliament yegwange eryo songa ne TV ya government ejidwa kumpewo okumala akaseera egenzo okudda kumpewo ngira ka program ya kulima pamba. Embeera nzibu nnyo wonna mu Burkina Faso, amasomero gonna gagadwa n'abantu besibidde mu nju zaabwe. President Paul Henri Damiba kinajjukirwa nti mu January w'omwaka guno yadumira ekibinja kya maje ne kiwamba president yali omulonde mu kiseera ekyo Roch Kabore, wabula mu myezi munaana gyokka egyakayita naye amaje gamwefuulidde. Songo omukulu ono gyeyesigamako okuwamba president Kabore yategeeza nti Kabore yali alemereddwa okwanganga abajambula aba Islamic State abatigomye eggwanga eryo, wabula olunaku lw'eggulo bannansi ba Burkina Faso nabo beyiye ku nguudo okwekalakaasa nga nabo bavuganya era bawakanya eky'omukulu ono n'okumuvunaana nti yalemeddwa okulwanyisa abajambula bano ate nga be bamuleetera okuwamba gavumenti enkadde. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni alonzi yali mbaka wa Kasanda South mu Parliament Simeo Mwanga Nsubuga nga memba ku kakiiko ka gavumenti akalondoola eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission. Abatuuze mu ggombolola Irwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu baguddemu ekyekango, mutuuze munnaabwe abadde asima amayinja mu kirombe ku lusozi Sala, ekirombe kimubuutikidde n'afiirawo. Ssentebe wa tawuni kanso y'eggombe mu disitulikiti y'e Butambala Kali Dirunuma agambye ntakyalina buweerero abatuuze basusse okumubeeba ensimbi eza Parish Development Model. Ebweru w'eggwanga, embeera ya bunkenke nnyo mu nsi ya Burkina Faso, amawulire agavayo gagamba nti bweteeba entanya ettaama envu, omukulembeze w'eggwanga eryo Lieutenant Colonel Paul Henry Damiba amaje gandivuunika gavumenti ye. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, agunde gundo omuterega.